enkuba etonye mu Kampala, Mukoka n'atandika okukulukuta, akulukusa ebizimbe, maduuka, kyokka ekisinga okwewuunyisa gana amafuta. Zino tanka z'amafuta ze basimira wansi. Mukoka agenze n'ayingira, kyokka amafuta ne geetabika ne Mukoka kwe gamba. Buli kimu ne kidda waggulu. Obwedda abantu batunula tebabitegeera, ndowooza nga n'abaleeta obuyambi nabo tebalina we bayita. Mukoka ng'asazeeko buli wamu. Buli wamu wonna wonna okulirana g'amafuta g'olengera awo mu ezo tanka ze bateeka wansi mwe muyingiddemu Mukoka. Naye nga no mu kibuga Kampala muno, njagala wetegereze vidiyo eno bulungi kubanga mulimu okunoonyereza kulaze Desemba ono enkuba engeri gy'egenda okubanga nnyingi. Ebitundu bino wammanga bigenda kukosebwa, kyokka ng'ate ekisinga okwewuunyisa okunoonyereza kulaga ebitundu ebisinga birina mu kibuga ate nga mulimu ebizimbe, abantu mwe bakolera bizinensi zaabwe ez'amaanyi z'otunuulira nga ddala z'amaanyi.